Kawungezi akalungi gwe omuliriza wankanswe nti eri bulungi ate neera akaseerako akammande kakutambulidde bulungi. Bwe batyo amawulire gatukudde matu ne maaso gaffe. Tubadde tujja tugoberera Muna ate watyo Muna avuddeyo n'agamba nti nno ye afuuse member of LGBT. Nga sinakweyongerayo ngenda bate mbasaba mberenga mugenda maso o subscribinga o likinga o sharinga ate wotyo olekeko comment gosuwira Muna kikyagoba oba gosuwira Muna ki ekyamuleetedde okubeeranga ate yeeyunga mu kikoosi ekyo. Kubanga ate munsize bweru buli omu aine eddembe okubeera ki kyagala ate bo tebakivumirira. N'ate mu Uganda abantu bangi nnyo bakivumirira okubeera nga ate weggyemu ekitiibwa. Mujjukira nti Muna ate abadde girlfriend wa Derek. Muze mulaba video nyingi bajjano mu Uganda ne babya ne Spicy Diana kugamba nga bali kapo ye ne Derek. Tetumanyi kikyavuddeko. Menamena mmanyi nga TikTok Muna reportedly declares herself a lesbian, reveals her partner. Nge mulabao bakuteka LGBT atenga mnange wacho Muna avuddeyo n'agamba intino yoyo omubeziwe. We own TikToker has said abantu bangi nyo bavuddeyo ngate bagamba chi kino kyakola. Netics tongues wagging after declaring herself as a lesbian. Banji nyo bavuddeyo ne bagamba te kivudde ku chi. Kwa tegoroza Muna agoba chikuanga tumanyi fena fena Muna ali UK katikwe gamba. Avuddeyo yena gamba intino tachayagala basajja. Wabula ate ayagala bakazi. Tutumanyi ntibiri bwa mumbu na ya techifana nchimwala bienga munewe amuwapek munange. Siga amantu ba Muganda we oba amuina ko Luganda nenga te oyinzo kusanga ngate just mukwano gwe nenga te mnaye abantu bo ba chifude mbubi nenga te nira simbo jakute eraga LGBT atewe bachochuvola abantu bavuddeyo ne bagamba ebyo.